Kiruweero mwe mwali akanyolagana akaleta gavumenti ya NRA NRM mu buyinza era gavumenti ya wakati ezeberako engeri gye kulaakulanya mu ekitundu kino wakati mu kutuuza ku bantu be Luweero olw'okubasiima of the whole country. Kati mu ngeri y'okwagala okwongera okubikulaakulanya, Obwakabaka bwa Buganda bwakukwatagana ne gavumenti eya wakati okuzimba ebifo bino naddala ebyo ebyali eddwaniro ly'okuleeta gavumenti eno mu buyinza bifuulibwe amakaddiyizo. Ekyo ebijjukizo, twagala kuzimba ebijjukizo, twagala ebifo abantu baffe bwe baalwanira bwe baawangulira, twagala kubi dokumenti nga bulungi bigende mu history ya Uganda nga part of ebyafaayo bya Buganda Uganda yona. Era waliyo ebijjukizo bingi mu kanyigo ke Luweero ako ebyagenda biterekebwa ebiragibwa ku mbuga za Ssaabasajja Kabaka nga bagenda bateekawo ebisigalira by'abantu ebyo nga beetaaga okukumaakuma okuterekebwa obulungi kubanga byafaayo ku nsi yaffe Uganda ne Buganda ebintu ebyo. So nga tubadde tulina okubyogerako tukwatagana tutya okulaba nga bigenda mu maaso. Kino kibotoddwa Alice Kaboyo, Minisita w'ensonga z'akanyigo ke Luweero n'ettundutundu lya Rwenzori era ategeezezza nti baagala Buganda ebiyingize mu byafaayo byayo okusobola okubikuuma ng'oggyeko enteekateeka endala gavumenti eya wakati zezze okusaba Buganda okubakwasizaako okujja abantu mu bwavu mu nteekateeka zeewomyemu omutwe. Gavumenti eyina programs ezisinga PDM ng'emyoga nga Youth Livelihood Funds n'ez'abakyala ate ne Buganda Government eyina plan yayo y'enkulaakulana kwegamba bye tubadde twogerako engeri abantu baffe bwe tusobola okubajja mu mabega mu bwavu. Programs oba ebintu byonna ebivudde mu government ya wakati babivudde wano Mengo nga biganyula abantu be bamu. Kaakati tuba n'ebibuuzo bingi bye twebuuza ffe nga wano Mengo ku programs bwe zityo era ne tuwabula gavumenti nti wano twantambudde bwe tuti oba ne tusaka nti mulina gavumenti ulideyo programu bweti mujje tutambulire wamu tugguse ensonga eyo okugeza kambagale programu y'okugaba omusaayi esinze kuwemwamu nnyo gavumenti kubanga erina ebbanka y'omusaayi naye ate ng'eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka kkulu nnyo mu kukuŋŋaanya ki omusaayi. Programu ya kulima emmwanyi gavumenti erina kiyitibwa Operation Wealth Creation. Tulina mwanyi terimba ng'abantu olaba nti ekigendererwa kye kitya kyekimu. Bino bye bimu ku bituukiddwako mu nsisinkano omumyuka asooka owakatikkiro w'ekitiibwa Haji Profesa Twaha Kawaase Kigongo era akulira entambuza y'emirimu mu Buganda gy'abaddemu ne Alice Kaboyo, Minisita w'ensonga z'akanyigo ke Luweero n'ettundutundu lya Rwenzori ebadde ku mbuga enkulu Bulange Mmengo era Oweekitiibwa Kawaase alaze obukulu bw'ensisinkano eno. Oweekitiibwa Haji Kawaase abadde bumu ne Minisita w'ebyobulambuzi, ebyobuwangwa, ennono, embiri n'ebyokwerinda mu Buganda Oweekitiibwa Anthony Wamala n'ategeeza nti bakwongera okukwatagana ne gavumenti eya wakati okwongera okutuusa obuweereza obulungi ku bantu b'omutanda. Mwavu tukoze tutya nga tugasse eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka n'eddoboozi ya gavumenti ya wakati okulaba ng'abantu bafuna kiyite services ezibajja mu bwavu. Kale ebitubadde tubyogerako gavumenti eya wakati ezenga ebaako enteekateeka zeekola ne zirema okutambula obulungi n'okunyikira mu bantu naye bwe bawulira eddoboozi ly'empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Kimera walugembe muwenda mutebe owookubiri olw'abantu ne batandika okuzettanira n'okuzigoberera. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika.